Okusiba mwezi gwa Ramadhan ye mpaji eyokuna mu ddiini y'Obusiraamu era nga mwezi guno Abasiraamu bangi balekerawo okulya ekintu kyonna okuviira ddala ku makya okutuusa olw'eggulo. Mu kiseera kino Abasiraamu bakubirizibwa okubeera ab'empisa okukuuma emirembe nga kw'otadde n'okudda eri Katonda nga beenenya ebyo byonna bye babeera bakoze. Yadde nga okusiba kubeerawo mu kiseera kino waliwo okwebuuza emiganyulo egikirimu naddala mu mbeera ey'ebyobulamu. Mu mwaka guli mwennaku 365 mu 5 naye okumala ennaku ezo zonna zonna ng'olya buli nga omubiri teguwummudde kwe gamba ogera n'osanga nga omubiri bwe guba teguwummudde naawe oba bubi. Kale n'olwekyo nti ekyenda kino kyennyini main colony kino ekyenda kyennyini kyennyini kasiya alimu byonna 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 kwe gamba mu nnaku zino 14 ogenda okulaba byonna byonna kwe gamba byonna byonna birongooka ogenda kuwulya nga n'omubiri gukoze ki nga n'omubiri guwewusi. Fe abantu bwe tuba tusiibye omubiri gwaffe tuwulya nga gutowolokose oboolyawo batugamba nti kakati abantu okuliirira buli bukadde bye biviirako abantu okukola sukaali. Naye fe oluusi bwe tuba nga tulya mu kiseera ekitali kya kisiibo ogenda ne weesanga nga omuntu obeera mukoowa obudde bwonna. Bano bakubiriza Abasiraamu bannaabwe okusiibanga kubanga kireetawo enkyukakyuka mu mbeera eya bulijjo. Bwaba ayina ebizibu bye n'avunnamira Allah asonyiyibwa. Bwaba ayina obuzito bw'abadde ayina kabubeere bulwadde Allah ataasa. Dr. Edrisa Mutebi nga musawo omukugu mu ndwadde za sukaali era nga musomesa Makerere agamba nti okusiba kuyambako nnyo okuziyiza endwadde nnyingi. Kiyamba okuwonya endwadde, endwadde nga kansa, endwadde nga pressure, endwadde nga sukaali. Endwadde ezo zi spidi yazo yeeyongera singa omubiri gwaffe tubeera tuguwa emmere nga nnyo. Ono era agamba nti enkyukakyuka mu budde omuntu bw'alina okuliramu emmere kiyambako okulwanyisa obuwuka mu lubuto nga kw'otadde n'okendeeza ku mugejjo. Omuntu tutambula n'ossaawa omukka tugenda mu ttooyi emmere gye tuli oluusi tebaginaazizza bulungi oba tebagifumbye bulungi mubeeramu ebiwuka ebimu ebisigala mu mubiri omubiri ne gubeerawo nga gubirwanyisa gubirwanyisa gubirwanyisa. Kati bw'ojja n'osiiba obeera olumya omubiri gwennyini guddemu kole bulungi naye n'obuuka obwo bwennyini oba tebulina kye bugenda kulya ebbanga eryo lye bumala nga tebulina kye bulya nabwo bufa. Dr. Mutebi era agamba nti kyetaagisa nnyo omuntu yenna okusiiba ennaku ezimu mu bulamu bwe. Suhail Mugabi, NTV, Kusawemu.